Mukulikire yo ddala mukuumulako tutunuulidde obulwadde obuva mu kwokebwa olunaku olwaleero tuli Mulago wadi tusi abalwadde bangi bano b'olabye si be balwadde bokka oba b'okyalaba oba b'ogenda okulaba si be balwadde bokka naye bangi nnyo tukuleeteddeko batonotono kati nzikiriza tutandikire wali wennyini wetukomye tugende maaso Dr. Namatovu enzijanjaba y'omukyala ono ono yajja petro waliwo betulabye aba asidi waliwo ab'omuliro enzijanjaba ya petro ne asidi mugikola nga y'emu kibeera kiti okujjanjaba okutwaliza awamu kubeera kufaanagana olw'ensonga nti bonna ku nkomero baba balina ekiwundu ekiba kyetaaga okubikka naye tetuyinza kugamba nti nno oli bwajja tukola bwe tuti ne bwe tuti ne bwe tuti kubanga abantu bajjira mu mbeera za njawulo abamu batutuukako ng'olredi olususu lwabambukako dda ne balyoka batutuukako nga tutuukidde ku kiwundu ne tuba nti tukibikka nga bwe nayogedde kwoli abalala batutuukako ng'olwo olususu oluyidde terunnavaako ne twesanga nti tuba tulina okusooka okulugjako kubanga luba lufu terujja kulamuka ne tuba nti tulina okusooka okugjako olususu olwo ne tulyoka netuloka tujjanjaba ekiwundu ne tukituuka nti kati kituuse okugenda mu theatre abalala oluusi bajja n'aba nti yasookera walala oba abadde waka oba abadde wa yonna gy'aba ayise ng'ekiwundu kyatana ne musooka mujjanjaba ekyo ne mujjamu amasira ne mukola n'ekyo buli omu kisinzira ku stage watutuukiddeko embeera gy'abeeramu naye nga bonna ku nkomerero kiba nti tuba tulina okulabirira ekiwundu ekyo ne tukituusa nti kati kituuse okugenda mu theatre ne tutuuka okukibika naye ebigenderako ebirala biba bingi oluusi bajja ng'obendya tebadde nnungi ne mba nti mulina okusooka okubayamba okuzimba omubiri kyetwali gavumenti nutritional rehabilitation oluusi abamu ne bajja ng'omusaayi mutono abamu guba tegukendedde nnyo nga musobola okubajjanjabira ku makerenda abamu guba gukendedde nnyo nga mulina okubongerako omusaayi ama ebintu nga bwe bityo naye nga bonna tuba nti tubanyiga ebiwundu tubawa eddagala bwe babanga bambalimu okutana ne tubawa eddagala erya antibiotic kuba temuli bonna olw'okuba ebiwundu binene bigazi tuba tulina okubawa eddagala erikola ki erikendeeza oba okugyawo obulumi kubanga ebiwundu bigazi biba biruma ebbanga lyonna olwekyo omulwadde olina okulaba nti tali mu bulumi kubanga bw'abeera mu bulumi ekirala kyonna ky'obona omugambo okukola kijja mulema olw'obulumi obwo kubanga bonna balina okukola kye tuyita physiotherapy nga ekigendererwa nti olw'okuba bamalawo ebbanga ddene omuntu bwabanga omubiri togukozesa ennyingo n'omubiri kwema gulebera nolwekyo beetaaga okuba nga bakola exercise ne bakozesa ennyingo zino baleme kuvaawo nga balemadde oba bagongo badde oba nga tebakyesobola nolwekyo bonna baba balina okukiyitamu then bayita mu kye tuyita occupational therapy kati occupational therapy ye muntu ajja n'abayigiriza okuba nti basobola okwerabirira kubanga nga bwe tulabye abamu twesanga nti tulina oba okusitemako obaomukono oba okugulu oba engalo oba naafuna obulemu obw'engeri emu oba endala kati ba twetaaga okumuyigiriza okubeerawo mu mbeera eyo kyasobola okweriisa asobola okwenaaza bw'aba agenze emmanju asobola okwetawaza gamba n'aba nti talina kubeera kizibu eri baabeera nabo ate naye n'ateekyawa nti takyesobola kati omukyala ono yajja petro yajja wano mu mwezi gwa kutaano bw'oba omutunuulidde bw'oti nga dokita Namatovu osuubira abuzaayo emyezi ng'emeka okubeera ng'asiibulwa ekyo kiba kizibu ekizibu eky'omuliro toyinza kugamba nti nono agenda kubeerawo bbanga bweriti oba agenda kubeerawo bbanga bweriti olw'ensonga nnyingi ekisooka okusinziira ku bugazi bw'ekiwundu nga bwe kibeera akawundu akatono kayinza okuwona amangu ekiwundu ekigazi ne kitwala ebbanga ekyokubiri bwe tugamba nti nno batuba tutte mu theatre oluusi obunyama bwe tussawo buyinza okukwata omulundi ogumu awo n'omanya nti mu bbanga ettono ajja kuba agenda oluusi buyinza okugaana olw'ensonga emu oba endala kati weesanga nti mulina kumutwala mu theatre enfunda eziwerako n'addayo ne mubusako ne bufa kugamba bwe bityo nokyo tetuyinza kugamba nti nono ajja kubeerawo myezi bwe giti oba myezi bwe giti buli kimu tukitwala okusinziira ku mulwadde nga bw'ali tetubala nti nno kati myezi esatu tambula genda abamu baba bawonye ate abalala noweesanga batebannaba kuwona bubaka ki bw'olina eri abakulaba ku Bukedde TV
obubaka bwennina ndoze ekisingira ddala obukulu ekisooka tubeere bakakkamu bwe tuba tulina ensonga n'abantu obutakkaanya obutakola ki tuyite mu mitendera emituufu okusinga okutwalira amateeka mu ngalo zaffe ne tugamba nti oli katumukoleko kye tumukola kubanga gwe oyinza okukikola mu busungu ku ddakiika eyo naye ate ng'oli omuwadde ekibonerezo kya bulamu bwe bwonna ekyokubiri naddala bamaama abantu abalabirira abaana yadde ne bataata tulabirira abaana tube beegendereza nnyo kubanga abaana bano akusimatukako eddakiika emu naye n'afuna ekintu ekigenda okumulemaza oba okumuwa obuzibu obulamu bwe bwonna nekyo tubeere beegenderevu mu byonna bye tukola bwe tuteeka ebyokya we tufumbira abaana we bazannyira byonna ebyo tweyanziza omukisa gwe mutuwadde okwogerako eri abalwadde baffe n'abo abatannalwala betusabira baleme kulwala ku bulabe obwakwokebwa nze Dr. Robert Ssentongo nakuguka mu kulongoosebwa okuyitibwa plastic surgery era nga nze nkulira ekitongole kya plastic surgery mu Mulago hospital okutwalira wamu buli muntu yenna gy'ali asemberera ebyokya asobola okwokebwa naye mu kulaba abantu abatuuse mu ddwaliro nga bwe nabagambye nti si buli omu nti ajja mu ddwaliro abaana abato abali wansi w'emyaka 5 bajja nnyo bajja emirundi mingi okusinga abantu abakulu kino wekiri lwakubanga ekisooka abaana baba tebamanyi bulabe buli mu kwokebwa ekyokubiri okuba nti abaana emirundi mingi ennaku zino tetubalabirira nga bwe kyandibadde nti maama ne taata bagenda okukola ne baleka akaana akato akayitibwa omukozi okulabirira omwana ate n'okufumba omwana by'alina okulya okubimuwera mu budde ekitakwataganyizibwa emirundi egisinga ekyokusatu abantu ababeera mu mbeera ez'omugotteko muno mulimu emizigo mulimu ennyumba ezaawamu mulimu abantu abangi mu kifo ekitono batera nnyo okwokebwa lwa nsonga nti abaana abali mu mbeera zino mu butonde balina okuzannya embeera zino emirundi egisinga tewali kifo kyankalakkalira kifumbibwamu omuntu ajjayo kasigirike n'akateeka ku lubalaza wabula n'abaana bwe bazannyira nekibeera nti awafumbirwa n'awazannyirwa wewamu omugotteko guno emirundi egisinga gubeera mu bifo era omutali masannyalaze era omutali maanyi malala gabitangaala n'olwekyo abantu ne beesanga nga bakozesa tadooba ne bukandoozi kandoozi kyekimu ku byobulabe ebisinga obunene mu kwokya abantu mu nyumba gye basula lwakuba bukando bwaffe bukolebwa ng'omunwe ng'olugalo nti entwe n'entuuliro byenkana n'olwekyo tekasobola kutuula mu kifo nga tekaneguse emirundi egisinga betulabyeko abeera nga mu maka ago abaana nga 3-4 basula mu kisenge kyekimu kakando ne kateekebwa wansi wakati mu buliri netugattako ne obutimba bw'ensiri ennaku zino obugabibwa ku bwereere kati omwana omu bw'aba yeebase maama agenza omutonnennyiro ogula ekyeggulo akatimba ne kakwata omuliro ennyumba yonna nejja abakulu ne bafuutuka ne badduka abaana ne basigala mu nju ne bajja kino nyagala okukiddamu ekika ky'obutimba kye tufuna bw'amasanda polyester obutafaanana bwa pamba obutakwata mangu muliro omuntu abadde asuze mu katimba kano bw'agezaako okudduka kamwezingirira ne kakola ki ne kongera bwongezi ku mwokya n'olwekyo bwe tuba tufunye obutimba buno tujjukire nti bulungi nnyo butugaana okulumwa ensiri naye tulina obukozesa n'obwegendereza bungi naddala singa tuba bakozesa kandoozi kiba kirungi kando nebaako weetuula nga abaana tebatuukawo ate nga weetuula enywera waggulu so si wansi abantu abalala batera okujja mu bantu abakulu nga bwe tugambye bebalwadde b'ebigwo ebigwo biyinza okuba nga bivudde ku bulwadde bw'ensimbu bwe nayogeddeko nti bujjanjabwa abantu abakadde lwakuba nti mirundi egisinga baagala okwebugumya mu mbeera zaffe tetulina hiita z'amasannyalaze n'olwekyo mirundi egimu tebasula wala kuva ku byoto abantu abanywa sigala naddala abanywa sigala nga bagenza okwebaka nti kanyweyo kamu kanneebakirize otulo ne tumutwala kasigala ne kagwa ku buliri ne kakwata omuliro ab'emmindi abo kitalo butalo kubeera bebaka nazo
ng'ojeka abantu abo abantu abakola mu bifo ebirimu omuliro okugeza nga tetuna aba firefighters bangi naye nga abookya ebyokero abookya welding ebifo ebirimu omuliro tetwesaanye kwerabira nti mu bifo ebirimu omuliro mwe mulina amafumbiro mwe tufumbira emmere emirundi egisinga tufumba ku open fire omuliro ogutali musaanikire kusigiri naye nga ate twambadde engoye zimajaya masayaye ennene kati okumi esigiri olye n'otegeka ebyokufumba olugoye lukwata omuliro ogenda okwetegereza nga gwe kennyini gwe kyoto era oyidde muno tugattako n'abaana be tukozesanga abakozi awaka abatalina emirundi egisinga olw'emirimu emingi tebafuna budde kwawula bigenda kubalumya na bitagenda balumya mu kifo kyekimu mwafumbira wabula asiimuula oba iye amazzi wabula afumbye amazzi ge bamugambye ag'okunywa agataddeawo aseeredde agaguddemu abaana abato abanaazibwa bannaabwe abato be tuyita abakulu omwana oyo omukulu n'afuka amazzi agookya mu bbaafu omwana amanyidde nti ssaawa ye akunaaba n'ajja ng'adduka n'atuula mu bbaafu ng'amazzi gakola ki gookya abantu ab'engeri eyo bajja kaakati ekika ky'abantu ekiddako beebo abalina empalana eza simanyi bwe tuziyita naye abantu abasinze okwokebwa acid bookeddwa acid lwa mpalana za mwami na mukyala oba lwa mpalana za byanfuna nga tebakkiriziganyiza ku mwagala ki alina kubeera wa musaawo eyo olina amaliriza ng'obusungu abumaliddeko nga amuyiridde acid kibi nnyo ekyomukisa omulungi nti kino kyandibadde kisobola okwewalwa singa acid tagwa mu mikono gya buli muntu naye era tukyabalaba nga bakyajja abasawo nga bamaze okwogera ebigambo byange nga bulijjo bitera okubeera ebitono ennyo kubanga abantu bano babeera basoma ebintu byabwe ate nga bye bakola babeera babitegeera bulungi olw'ensonga eyo munzikirize mbasiibulire wano mbadde Justine Nakagwa ku Bukedde TV ku kamera kubaddeko Charles Lwama ate producer Edana Nalunkuma mbeere bulungi mweraba